Ngenaku z'omwezi abiri munano mwezi ogwokubiri omwaka guno eggwanga lyawuniikirira olwaba mukwata mmundu abazingiza Juma Tamale Ssegawa ku kkooti ya Buganda Road ne bamukwata mu bukambo obw'amaanyi ne bamuyingiza mu mmotoka ekika kya drone eyali esembye ku mulyango gwa kkooti ng'erimu langiza takisi ezisaabaza abantu. Twagadde okumanya embeera Juma Ssegawa Tamale gy'ayisibwamu ng'atuusiddwa mu drone era mu nnaku ennyingi yeekokkola bamukwata mmundu bano abamukuba ng'ekyokuttale awatali wadde okumusaasiramu. Nakwatibwa ne banyingiza olw'empaka mu motoka bayingira bankuba mu mutwe olw'okuba baali basobola okuntwala ku kkooti bakuba ebitundu ebitaleeta musaayi mu lubuto mu mbirizi ne mu mutwe. Ssegawa agamba bwe basimbula ku kkooti ya Buganda Road basooka kumwetolooza kibuga ku misinde gyayiriyiri olw'okwekengera oba waliwo abamuwondera ng'eno bwe bamukuba kiboko ez'omujjirano. Ate bwe bankwata tebaagenda wala basigala beetuululawo mu kibuga nga n'abantu bange tubayitako naye nga tebasobola kumanya nti yene mmotoka kubanga engeri gye yeefuula nga ziri zikamunye endala mwe muba mumanyi nti bamututte wala omuntu naye basigalawo awo. Ekyokubiri nabo batya abantu. Ssegawa atenda emigemera wala egitambulira mu mmotoka eno ng'oyinza okulowooza bagenda mu lutabaalo. Bw'otuuka mu mmotoka omwo ky'osooka okulinnyako bwe bungi bw'emmundu kubanga buno bupisito bwe babeera nabo si bwe baba batambudde nabo. Nalabe mundu kika kya uzigani nga mpya tuku nyatunuulira abantu be bazikwasizza bavubuka bato. Ono era asambajjizza ebyayogera omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano Patrick Onyango nti baali bamuyita ku poliisi n'ajeema bw'ategeeza nti abadde agenda ku poliisi ensangi enfunda nnyingi nga twali musango gwe bamuggulako. Myaka ena nkugambye mbeera ku bbeyi wansi w'ennyindo ze oyo ofiisa wansi w'ennyindo ze ku CPS mbeera ku Buganda Road yabeera waggulu nga kkooti ya Buganda Road eri wansi. Obulamu buli mu matigga ekyo kiri obuyasire waliwo amannya g'oyogera nti nkaayana ne gundi omuntu n'akuweerawo amagogogo ogalye. Ssegawa agamba nti bukya muganda we Mijja Muhammad Kiggundu ava mu bulamu bwansi asibiddwa emirundi egiwera ng'ekigendererwa kyakunyaga emmaali ya kitaabwe kubanga abaagala okunyaga emmaali eno balina amaanyi n'obuwagizi okuva mu bitongo bya gavumenti eby'enjawulo. Essiga eddamuzi lyeyambisiddwa nnyo mu kwagala okubba ebyobugagga by'abafu naddala ng'ebya kitange kubanga bwe banzigulako guno gw'okujingirira eddambe bankwatira ku Trade Tower nga nondoolwa balooya ba kampuni ziri ze nali nawawaabira DL Properties, District Land Board. Kati bwe bankasuka kulimanda myezi ebiri ebizimbe ne bitandika okumeruka ŋŋenda okudda ntulesinga bannannyini bizimbe ng'olubana abayaaye baddira dda ebyapa babiguzizza abantu abalala. Ssegawa agamba nti efuuse enkola y'abakulu mu gavumenti okweyambisa ofiisi zaabwe okunyaga ebintu by'abantu nga bayita mu kuba gyoteekako emisango egitali gimu baveewo banyage mali yaabwe nga tewali abakuba ku mukono. Olw'okuba nti Civil Land Division erwawo processing cases kati ababbi baddukira ku poliisi na wa state attorney ne bateeka ekisangosango ku nannyini ttaka ne bakasuka eyo. Ogenda okudda nga neighbor yagaziwadda poloti yagiteekamu kalina era abangi ku basibe bali kumisa bakutega ekisango ekinaakubisa mu kkomera capital offense. Ogende wa grade 1 magistrate nga gamba toyina lukusa kwewozaako. Richard Mwanje, BBS Terefaina, agesigika. Agava mu ggwanga erya Kenya galaga nti omukulu.